That was a big one. Of course. Just be careful here, yeah? I want to hold it for you. Very strong. Honalebo Amama Mbabazi wenjogerera naye ali mu ddwaliro afuna bujjanjabi oluvannyuma lw'okulumbibwa ekirwadde ky'obwongo. Nkwaniza nyo ku Essential Media Uganda, ama nyenze Essential Waka, atela yenze ama tagatafa. Subscribe, inga like, inga toa sharinge Essential Media Uganda ku Twitter, ku Facebook, ne ku Instagram. Mwevale nyum, finally, congratulations to us to getting the monetized. Yeah, so, nkusaba goena, alaba video eno, sharinga, ate okubizene muno, asobole okulikinga, oba okusubscribe inga. Ntandi sekwenti, Patrick Amama Mbabazi ngono no yaliko saba minister wa Uganda wenjogerera ali mu kibuga London ekibungereza era nga ali kufuna bujjanjabi. Ono no kigambibwa nti no yafunye ekirwadde ekyobwongo oba kiyite stroke ekigezaako okulaba nti kitataganya omusaayi okutambula oba okwesiba. So bambi ali mu kibuga London mu Duke Hospital gyali okufuna obujjanjabi. So tumusabire jibuvu deke yavayo na welezo baka kumutimba gano iranga sasira President Museveni oloku lumbiwe tulade echa COVID-19. Na eno waluka video kenagu deko ku social media na danga ku Twitter mkakala ganga msajono ya badava mdua alirone nga limbulumi uwinja ulo. That was a big one. Of course. Be careful here, yeah? I want to hold it for you. Very strong. It's gonna be painful, right? Much better. Yeah. So. Okay. Pain? Can I find the sun? Yeah. Yeah, you come to the bench, is better. Yeah. There it's a little bit windy, it's never sunny. So twetaaga omusabira okulaba nga naye atereera. Ekirwadde kya stroke oba eky'okusannyalala mu 40-40 bagamba the stroke happens when blood supplies to the part of the brain is blocked or when blood vessel in the brain bursts. We wish you Amama Mbabazi quick recovery. President Museveni naye akyagenda maaso n'okufuna obujjanjabi obwa COVID-19. Oluvannyuma lw'okulumbibwa ekirwadde kino olw'okumukebera ne basanga nga alina obulwadde buno wadde nga Janet Museveni baamusanga nga ye ali negative. Tukyebaliza Katonda era President Museveni yavuddeyo n'atuwa update n'atugamba tali bubi era ng'essaawa yonna agenda kuddamu okubanga atambula bulungi wadde ng'emirimu gye kati agikolera waka. Abamu babadde beebuuza ani yamudidde embigere, tewali yamudidde embigere. Olunaku lwa irumu ku lunaku lw'abazira weyawamu saba minisa wa Uganda Rubina Nabanja ogende Ruwero okumukiikirira. So yamuwamu okubeera nga atula mu ntebe ye era twalaba n'abasirikale abakuma President Kolo bakuma Nabanja naye nga Museveni akyagenda maaso n'okukakalaba emirimu gye lwakuba ng'agikwera mu State House e Nakasero takkirizibwa kutambula olw'okubanga tanaba kuwona kirwadde kino. Naye nga Amama Mbabazi naye akyali bubi tusitwongere omumusabira tunnamulabyeko naye ng'alabika ali mu mbeera nga alumizibwa. So twongere okusabira abakulu bano kubanga ba mugaso nnyo mu nsi yaffe, twongere obasabira okulaba nga batereera era nga bawona ekirwadde kino. Olwaleero onako olweggulu Katolo Bwamawi yatwaliddwa ku National Theatre ombirigwe okulaba nga bamujjukira era abantu bangi balina bye bamwogeddeko ebirungi. Wabula waliwo ekyasinze okunkwatako bambi conversation gye baali naye ne Honorable Nsere kujjukira badde bamukwano nnyo. Naye nga bambi bantu bangi abavuddeyo nga beemulugunya, bantu bangi abavuddeyo nga beemulugunyiza gavumenti, abamu nga bagamba abantu bano tebabasiime era Katolo Bwama afudde si musanyufu wadde nga tubadde tumulaba nga ye abadde alivinga obulamu bwe
Nenge gulo omubiri gwa katalu bwa magwasuze ku National Theatre elo nako lwa lero bamututte enkozi jagendo kuzikibwa nako olwencha jikira ya gamba nti ayino kumala kunsi enako musanvu nga afudde era kitufu kyatukide kuba yafa ku lwokusatu ate era bagenda muzika ku lwokusatu ye which number so abagenda okumwerekerako okulaba nga bamugalamiza mu nyumba ye eyoluberera agenda kuzikibwa nkozi ekayabwe so abantu bangi ba celebrities bangi ababaddewo na kuleggulo ne prime minister Robina na banja na ebikonge ebyenjawulo babaddeyo okulaba nga bamwogerako so no kumu payinga the last tribute so bambi wadde nga abaana be navuddeyo nga nabalabye na bavuddeyo ne bemulugunya olw'ekereziya ogaana okumusabira olw'okuba nti abadde musamize ebyo nayibanyonnyoddeko nako olw'eggulo ensonga lwaki ekereziya yaganye kubanga ekereziya amateeka gancya era nalabyeko oluguudo esayidi zeyo enkozi lwe babuddemu kata oluwama road lwawadde nga chairman w'ekitundu ate yavudde ne yeekalakasa nga bagamba nti no emitendera egituuma oluguudo tebagigoberedde so naye nga nalabye mmeeya ng'ate yagamba nti ffe twasazeewo ng'olukiiko tuluggule oluguudo tuluggulemu kata oluwama so embeera w'eri mbasibulidde wano amanya nze essential worker ate era nze amata agatafa kusabula kingo subscribing ato sharinge